It is the final channel B in the no. Ray UP, Ray UP Sebo. Echindu achachitwa lida dala maso. Bintu vya kuchara hanemunu. Adai Rema. Rema watuta. Rema, walinyi so mutindo. Buli chindu chivako hanemunu. Kwanjula shawa hanemunu. Kuchara hanemunu. Bafide hanemunu. Kwekamba hanemunu zifuse hanemunu. Hanemunu ze njini. Kuda final channel kuri. R.I.P. Banji wa mwogere Devi Gambo. Omosajabichi. Sao yata deyo na teka kombu no. Love doesn't ask you why. Yabanukude mukasonso. Na agamba love does not ask you why. So, mwemwe naba mugamba. Watambude supidi ya wagulunyo. Wakoze bichi. Ogenda kutomera. Omosajamufere. Wowe. Biona R.I.P. ya gambie. Bina musanga agenze. Kamaro kugusa omukwano. Esawe no. Mufana njibu watu weleza. Bahani munu. Gabari kumabere ganyina mwiru kevuzi. Amabere. Amabere ganyina mwiru. Echiso sasa. Zijuki ndewe tuwari ku Dubai Expo. Olina abu uzaba nai. Amabere ganyina mwiru. Wajite waga tute Dubai. Badnei wabaga tuwala Dubai. Ray P andi wadewa. Kupaka tu Ray P. Ali mukulambula simanyo bayafunye yokadiru katulambule nga kapo olabira dalala kati ebintu byekola naye waliwo omuntu kukolera bagamba batya kukola chi understand bachita batya omuntu okusoma obo kuozam naye R.I.P. mu butufu buli obwagamba R.I.P. mukoza Rema ali kurema yementa we chiba kirungi okubera no omuntu akumentaling oba akuinspiringa nga dalala wa amanyi Ray P senga meta we abadde bano abadde bamuvuma koyinzo gambo bafulu figa oba donizera oba aniwa abadde omuvuma omulala noza beba abadde basinga okumuwa obubi Zahara Toto kwandi gambye nti yee wadnaye ate andasitade nga kitabuse naye andasitade wa Rema olabira ddala Rema ebintu bye yakola simanyi ndowooza bye birike ennaku zino buli akola omukolo buli afuna ya akantu ng'agenda katulambule. Kitegeeza bannayuganda twagala okulambula kyo kituufu naye nange ndudde okulambulako. Ndowooza nange nambuleko ate ze nakoma okulambula nga ndi mu ssomero. Kati mu butuufu R.I.P. nayinza okuba yakoma okulambula ng'agenze ku ebyo bijyografi gundi ebyo. Tours. Kati we bamukubye naye kati ekyo kyabadde. Kadde kwanjula ku kyalo. Kwabadde kuchala oba kuchala kwanjula jinzo okuba kyabadde balanced diet nga kyabadde kuchala kwanjula kuba kyabadde kinene nnyo bannaye proposal yokka nayo yali amaanyi kati naye n'agambo waye ebintu bino kankolere ddala nga Rema ne Dokita Muza ngende nambuleko ku bisolo nve ku pressure ate ekyo kirungi kuba baba pressure badde no ku internet ne mu kibuga mu butuufu ewantu okwekweka wabaddeyo mu bisolo ate ebisolo binaayogerachi olaba birabe ebisolo n'emiti miga eje yatuto omwami we Raymond bakolere ddala nga Hamuza ne Rema naye akikoledde ddala watyo era obugoye bwebo mu design ku mbaga ku mikolo gye byali byebimu katusuubire nti neno power couple eyingiddewo mu celebrity couples ez'omu Uganda naye eyinza okuba eyingiddewo nyongoro kujukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu wekituuka ku real estate wano mu ggwanga Uganda real estate ntegeeza taka nyumba kyemba ntegeeza kati gwenno wenna ayagala poloti ekikakatako okubeera nga olina at least ekitundu ku ssente z'ekyo ekintu ky'oyagala poloti wa milioni 5 biri kitundu beera nazo obenga osobola okufuna kyeweetaaga osasulako mpola n'obeera ng'omalayo mpola kano kakolera nnyo bannaffe abali ebweru w'eggwanga ate tosasula paka ng'omuntu wagenze ku head office zaffe wali Mabirizi level 7 ne Nansana ku mastore level 2 Opportunity Bank Building n'akusiimira n'agamba kati awe tubatugula n'osasula mpola gw'ayagala okuzimbira ennyumba era osobola okugendayo mu Connect n'obagamba bannayinze nina ettaka lyange naye njagala kunzimbira nnyumba njagala kunkubira pulaani bakikola ebyo byonna bakubire ku namba z'essimu ezo z'olaba era gw'ayagala ogende ebweru tutambula ne bannaffe ba Taobanic Tours and Travel Agency bakubire ku namba z'essimu zino z'olaba
namba zesimu ezo zolaba obengo solo kwatagana nabo gwayagala okulambula kati nga RP nacho bachikolera tolinda katekola honeymoon atebiki nawe ngo omuntu osobola kweteka maka sente no gambo nayo manyi kaba nambu zeko e Uganda ne mitala wa mayanja bachikolerako gwayagala omulimu ewerwe gwanga China, Dubai, Turkey. Basobola okufunira omulimu passport renewal, accommodation, ebisinga byonna ebirimu okulya ku masappe kwatagana ne bannaffe bata Urbanic Tours and Travel Agency basangibwa Gaba just opposite Galaxy FM awo ojja okubasanga naye kuba ennamba z'essimu ezo z'olaba bakyusizaamuko ku namba z'essimu zino z'empya zino z'oba okubako bewo bennyini bata Urbanic Tours and Travel Agency. Sija suka wano nako olwaleero wabula okujjukiza nti nno oli ku da final channel 256 wojjo sanga amawulire amasunsulire ddala obulungi amawulire amasunsulire ddala omulungi omutali omutali kakicha yena ojja funa wano ku da final channel. It is a final channel. Be in the know. I'm out. Yo. Yes, the sit down with Charlo. No, never your Muchalo. Never call up your sit down with Charlo. No, don't Sasusa OTT. You're Savavi Alambicua. Yes, Mobile Oman is a taxi. Sitting at Amos, let me get it. Sile queen ne wange doja so kuda muchalo na gana engeri jo meketa sende onon kube chituli munsawo okira kempoza buli chenko lo yaka lo musolo rachi wafunye na malala batali na sende dadi a donati wati sapo ngovieko facebook kuto yaka lambeko yokawe nkuwako kumako bato yaka landieko Ole muzibu nyo, tokola na yo ya kalori nyo Yenko lazimenya nyo, okuweze chikumi nduya na nyo Ogutete igwa yero, gota vamo go guanta manyo Sile queen olimba nyo, nimbi demia gonkula vinyo Mubutufu gukoye, muminkiri zana yonduse Kuko mwamfu kirali da mchalo, na ye mbuse Navayo mchalo, yes, the sit da mchalo, no Navajo Muchalo, never call up your sit down Muchalo. No, don't Sasusa OTT, you're Savavi Alambicua. Yes, Mobile Oman is a taxi, sitting at Amos, let me get it. Wabula ndavye, sile queen inzo ndamye On Sasusa Bulichimo, on Sasusa TV, on Sasusa Yakana Masi Onatela na kusa suza bulamu, echintu chongachi bulamu Wafono molala achivemu, guo chito chivemu Chivemu, baka ambatoli na waka Ochusa chuse miaka Sile queen oli muka Neva kuwe ndulu kwe totere muka Mumutimo gumienyo Iram kulaba tocha mfako Otade molu seko nyunyu Ntanko genzi kwewo Katitusulira na maluma Havana cheche chivaruma Neboda mbuka chivarua Mwoba kwe etote chikuruma Nekezo kameza mwana Chokobo za kuduka batu wanja Mwana Ujakala kunzi za mchalo kwe Navayo mchalo Yes, the sit down Muchalo. No, Navajo Muchalo. Never call up your sit down Muchalo. No, don't Sasusa OTT. You're Savavi Alambicua. Yes, Mobile Oman is a taxi. Sitting at Amos, let me get it. Sile queen ne wange doja so kuda muchalo na gana engeri jo meketa sende onon kube chituli munsawo okira kempoza buli chenko lo yaka lo musolo rachi wafunye na malala batali na sende dadi a donati wati sapo ngovieko facebook kuto yaka lambeko yokawe nkuwako kumako bato yaka landieko ole muzibu nyo tokola na yo yaka lorie nyo Yenko lazimenya nyo, okuweze chikumi nduya na nyo Ogutete igwa yero, gota vamo go guanta manyo Sile queen olimba nyo, nimbi demia kunkula vinyo Mubutufu gukoye, muminkiri zana yonduse Kuko mwamfu kirali da mchalo, na ye mbuse Navajo mchalo, yes, the sit da mchalo, no Navajo mchalo, never call up your sit da mchalo, no Don't Sasusa OTT, you're Savavi Alambicua Yes, Mobile Oman is a taxi, sitting at Amos, let me get it. Zanelo Nkunukuta, Nizemo Kofu Mane Nkalamata, Kanombaida Wesenda Nusie Yaka Koze, Nake Kolende.